Fa additive jimbaniriza kadde kano mwasibye mutya muli mutengena kusaba subscribing ngato nyigene kade Kitalo abantu batano bafudde ekisenge kibagwiridde fida kwinta kikiriza mbina masawo songa te anemuna Uganda manyikidwa nga Evin nakirya yafiira ku nnyonyi nga agenda mu ggwanga lya Canada omulambo ogenda kukomezebwa mu ggwanga Uganda essaawa yonna era nga mikwano gye ne family bonna beebaza aba Uganda community wali mu ggwanga lya Canada era nga bakozi bayambeko kubanga omulambo gwa mwana mwala manyikidwa nga Evin nakirya gukola ki gukomezebwawo mu ggwanga Uganda okubanga aziikibwa si byangu omuntu okujja omulambo mu ggwanga mawanga buno bwegati oguze Uganda si byangu naye nga bagamba nti today the Ugandan community in Iceland bid farewell to Evin Nachiria, who died while on the flight to Canada. The body shall finally be flying home tomorrow for the other day. Thanks to friends and family for their generous contribution towards this cause. A special thanks to the Ugandan community in Canada. You people are great. While Evin did not arrive in Canada, the Canadian Ugandan community treated her like one of their own. They gave compassionate support to the sister Vivian, who was on the same flight at the same time of that fatal incident, and also went ahead to contribute enormously towards the repatriation of the deceased. May the Lord receive the spirit of Evin with mercy and also reward in threshold every hand that has contributed. Fa additive jimunange byebyo ensonga za kwebaza aba Uganda community abali mu ggwanga lya Iceland abayambeko kubanga omulambo gwa Nakirya gutekebwa mu coffin okubanga bakuteekateeka mu case bakomyewo Uganda so kubanga hazikibwa mu bitiibwa era nga bano basaba Katonda munnange omwoyo gwa Evin Nakirya agwamuze kisa bagita Fa additive ji subscribe atonyigene kale bimukwe bitambula kadde kano ku social media mbebaza mbagamba nti muli bamanyi okubanga mu following comment section weri abakamontera mu comment section atoselenga on following mbatomedeka abali Saudi Arabia Bahrain abasinza mu ggwanga lya Oman bagamba nti muli bamanyi nnyo kubanga mugi following nsonga za Nakirya Evin Nakirya eyafiira ku nnyonyi nga ayolekera mu ggwanga erya Canada yali ne sister we amanyikidwa nga Vivian nenga omulambo bali mu kubanga bateekateeka kubanga baguza mu ggwanga erya Uganda kwegamba si byangu nenga munange bitekola kyo bitambula ku social media bagita Fa additive engamvude ngezeko side zeno ewa Fifi da Queen munanga ali mukuza amazalibwa aga brother we amanyikiddwa nga agwaiso mukodomi onagamba nti happy birthday Fa additive vida Queen onagamba nti happy birthday my brother my friend my bodyguard mukodomi wa mwami Nsubuga anzira ku mugongo omusudani wa family Mike Bozimenti akyasinziza amabanja ajendi era yenna goli wasa musasi dekozi musoka ngusasula deni mukole emikolo kwagala nyo dictator Pakasle kugamba bamita dictator Pakasle Sile King happy birthday baby bro bagita Fa additive ji subscribe atonyigende kale Fida Queen ali mukubanga akuza amazalibwa ga brother we mukwano gwe era nga ye bodyguard bwe era nga mukodomi wa mwami Nsubuga ono aba muganda wa Fida Queen bamita dictator Pakasle King bagita Fa additive ji subscribe atonyigende kale mukodomi wa Nsubuga omwami wa Fida Queen oba brother wa Fida Queen lero mazalibwa ge amanyikidwa nga dictator Pakasle King lero mazalibwa ge emyaka simanyi emyaka temujimbuza bagita Fa additive ji agenda kufula secret sangibwa Mengo boutique na Pija Florence gane ku Veloci Cafe restaurant ya Pija Florence sangibwa Makindi eyo Veloci Cafe eri Makindi songa te fula secret esangibwa Mengo genda wabichekingeko agenda obikebere ko tujja kubanga wejusa ojja kuofuna ebyakabi ojja kuofuna ebisinge by'omutawana ebyatabu ebyakabi ojja kubisanga ku Veloci Cafe eri Makindi eyo ngavude ngaziko sati tubagamba ati abantu batano bafudde oluvannyuma lw'ekikomera okubaguhira kwabaddeko omuwala eyabadde akyalidde muganda we omusajja ne mukyala we wamu n'omwana omuto gwe baali balekedde nga omwami agenze ku ki era nga abantu babadde batano
abafudde oluvannyuma lw'ekikomera okubagwira kwabaddeko omuwala eyabadde akyalidde muganda we omusajja ne mukyala we wamu n'omwana omuto gwe baali balekedde nga maama we agenze ku kyeyo mwena ekitalo nnyo byabadde n'amasuba ekikomera abasinga beebuuza kitaviddeko kubanga ekikomera kino kiggwa kwegamba buli omu yeetabula atabuddwa nekyabadde bambi kirabika nga kyabadde kyaggwayo ennyo ekisuso babadde bakizimba bulungi badde tebateekamu mitayimbwa kwegamba simenti abadde teyawera kwegamba byakonfuzinza abantu b'ennamasuba naye nga abantu batu bataano bwe bakoze ki bafidde mu bitebe bitategereka bagira Fad TV gisubscribe atonyiga ne kale kitalo nnyo mbagambye abantu badde bataano kwabaddeko yabadde akyalidde munne kwabaddeko n'omwana omuto gwabadde balekera omuntu omu maama we nga yagenda ku kyeyo ndaba bakoze ki bonna basirikidde mu njege eno bafiridde mu njege eno eyagudde ey'ekikomera okukola ki ekikomera okuba nga kyagudde bwe kino kikola ne kitta abantu abo bonna ne bakola ki ne bafiirwa obulamu bwabwe bagita Fad TV gisubscribe atonyiga ne kale video gimpereka like comment section weli abakabontera mu comment section atasigala on following abatumide kabali Saudi Arabia Bahrain Oman mbagamba nti muri batabu nnyo kubanga mujje following as updates simba nazo zibasamba tambula abali mu America Iran abali Iraq mu gwanga lya Syria mbagamba nti muri bakabi nnyo kubanga mujje following nsonga z'abantu abafudde ennamasuba abantu bano byatwendenze ku social media era nga munago omutuze tozombulengera nga ali Maziga omutuze nga ali Maziga nga atabuddwa kikomera ndozo kirengera ebikomera kirandi bali kisibu abantu obutafa banerengera gwe agayinja ago egagwidde abantu ebiyinje ndozo lengera kyabagwiri ne kibabika kyababise agayinja gabadde ganene gebadde bateekako nekirabika baali tebateekamu bulungi seminti amala kivula kyakoze kivula kyayise jjukira ebisa bino enkuba eba etonnya embuyaga ebanyika kiba ebisa ebisinga ebintu ebiba bitanyula ebisenge ebiba bitanyula bikola ki bimanyiwo okugwa olwensonga tebaba bizimba gadi bengalye baba bazimba kumaliriza nga tebateekamu seminti amala ebisa ebisinga ate nga ekisenge kino oba okyegendeza ekyagulidde abantu kiraga nti seminti baali bateekamu mutono nga ate basinga teekamu biteeka nga bamanyi nawe enzimba y'ennaku zino Uganda baagala nnyo okekeza seminti bateekamu bale abasinga bazimba kumaliriza tebafaayo nti ekizimbe kijja kumala kigwe tebafaayo nti ekizimbe kigenda kumalawo bbanga ki just bamala bafa kuzimba sambala naye nga mulanga abantu bwe bakoze ki abantu bwe bafiiriddwa obulamu bwabwe ebintu by'ennamasuba bagita Fad TV UG emirambo bakyagirwa negisinga ku lw'ensonga nti bagamba nti abantu babadde batawo naye maama tebalabikako ku lw'ensonga nti agayinja gababise agayinja gabadde ganene nnyo nga boolengera bakyabayiga mpolampola bakyalimu kubanga kola ki bakyalimu kubanga bazikula mpolampola balabe nga bafuna emirambo gyonna egyabo abantu ababikiddwa agabuloka ganene nga boolengera agabuloka ganene ga adikowa ate ebyo bino bya adikowa binene nnyo bibaali bazimbisa naye nga seminti yali yabulamu yaviireko kubanga ekizimbe kino kikola ki ekizimbe kino kigwa ebisa ebisinga mu Uganda abantu abasinga bazimba gadi bengalye bazimba buzimbi fwafa kola ki bazimba kumaliriza ajimpereka like ate subscribe ngonyige ne kali kitali ky'abantu abo abafiidde mu bintu bino abantu batano bagambye bafudde oluvannyuma lw'ekikomera okubagwira kwabaddeko omuwala eyabadde akyalidde muganda we omusajja ne mukyala we wamu n'omwana omuto gwe baali babalekedde nga maama we agenze ku kyeyo kwabaddeko omuwala eyabadde akyalidde muganda we omusajja ne mukyala we abo bantu bana n'omwana gubadde babalekedde nga maama we agenze ku kiro naye yakoze ki naye afiiridde mu njege eno bagita Fad TV subscribe atonyiga ne kale kitalo nnyo eky'abantu abo abafiiridde mu njege eno mbatumiddeko abali Saudi Arabia mu kibuga Riyadh abali mu ggwanga erya Oman mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga munfollowinga updates mba nazo ziba zitambulatambula okwetula eggwanga Uganda mbeere bulungi Fad TV